Raiwa's movie production. Bano kati bakafu mukuzanyire bina Uganda. Ananyiriwa. Movie. Batu sako film kurutimbe wetu tutandise. Bajitumiani omutaka kasobeza. Ado mugana ngolo alero. Tuleso omutaka kasobeza. Karebu Godfrey tumina kurutimbe. Magambo Grace Neto sanyi musubwa. Atenga Papa Richard Warakira Nantege Harriet. Bona kurutimbe tuba ina Sonko Betty nemu ali nnyo mu filimu eno. Ndibalekera Tracy neto sanye musu wa filimu no ya byafayo. Lero tugenda kuyiga ki? Bingi bye tugenda okuyiga MK Video Center yetuletedde n'olwalero. Nga bulijjo nabagamba ayo yo yewayo kututuusako mulembe gwa bifaananyi. Kano mchala zo gule ya time. Walo musilamu wane bali bali alikuchindazi na amazi. Gwene nsiba people eva kera mungeri endala. Yebu za wana gule ya time. Kumbo musilamu wana kwa ngumwalo na alingamu manyi. Tuli mchalo wa mangeyo mitiyana. Mjiva nikunji. Abade yenyewe la tuzitwe na lindazi. Mfana mbe abana bange. Ante ulira ngo mugezi bwabera muwala linda kugenda nkugambye ofana na abana banga atoweta chichi ono haji ofana ndo muntu gwemanyi gambye bajiso omutaka kasobeza ye filimu jola bila itandika butandisi haji alemede ku mwana mwalo no mwana arabika ava wala wala kava mu kibuga sibusiku mani. Hihi. Sir, obado inaye chama nishacho bado genda kungamba. Oh. Ah, binji. Bina nye kugamba. Niji, jantu kutuko wali. Kakati sebo aja alimedeko. Namba yesimu, ngena kukubira kukwanyari. Mwana mwala gani mpeni namba nze na kukubira ku. Kakati aji ono, abela na kasao kana. Kasao ndabi dadalanti kabachara. Nye aji katambula na ku. Kweka yebuli chako na chona. Bwe chitio ye mutaka kasobeza. Gwetu ina kurutimbo uruwalero. Gambe tuina bazanyi banji. Kalebu Godfrey Kurutimbe, Magambo Grace, Nantege Harriet, Sonko Betty, Namazi Rose banji. Bona bana bazanyi ba mulembe ddala. Kati msajja mukuru ono. Yesula. Sula ono yomuku basajja abapanzi ennyo ku kyalo kuno. Anonya bulamu abeewo nenge embeera wo yeyo kuba nti abeerawo nzibu ddala. Buli kaseera akasawo kaka myufu takata. Era yambala bulungi nye kanzu ne ntalabusi. Nolabira ddala omusiraamu omulungi ennyo omutuukirivu. Kakati ayinako waakyadde Sula. Oba ne yaji Sula nsanyusa okulaba. Ate ndikuleesa olijjeewa. Ivaunawe nga nze nakuleeta. Kakati anti wulira. Sizi nanoonya omuloka. Ye Sula. Sula akyaddeko sayidi eno. Sula ye muntu buli awali ebyenfuna waagenda. Kasita wabe kasita amala okumanya nti waliwo omuntu afereka awo waagenda. Nga ngenda ngwa ku mwana muwala. Kati wulira emboozi ya Sula. Wewaawo ebbere. Sula mbu yafunye omuwala. Nagali ayikebbere tutu ate gwe nkumanyi Sula nga kitaawo bwe yali. Sokoleke naawe emboozi tennatuuka eyo. Nkunyumiza birala ate gwe oleeta birala. Kati omuwala ate kati ono omuleka awo. Wuliriza. Njagala ojje omuzanyi mu nsonga zino. Ono ye ssenga w'abaana abadde tannawulira. Oli omwana kye namulabyeko. Takolagana na ssenga we. Mukazi watu ono alina ebizibu bingi. Amugandi omuwala ono gwe nalabye. Takolagana na ssenga we. Ava mu famire ya Franka. Franka yaani maso ku lutimbe. Kirina mpisa embi. Kakati nze ne ngamba nti omwana oyo kale asobola kuyamba. Mu ntalo zo ziri. Olwana. Kali ssenga ono alina obuzibu bw'amaanyi nnyo. Mbu alina olutalo. Ne ssenga w'abaana be amanyiddwa nga Nabatanzi. Kati ssaawa eno agamba nti oyo omuwala gwe bagenda okweyambisa Sula gwe yafunye balwane entalo za ssenga ono ezaali zaagaana. Tunuulira firimu etandika nga bwe gambye. Omutaka kasobeza ye firimu gy'olaba era ng'ejjudde eky'okuyiga ky'amaanyi nnyo gwe maaso ku lutimbe. Mukazigoke ddala ddala
Wenyini nyini wabera na tuseo. Ogumbe na buli. Ngumbetere mwetaga. Ha. Ngone tagira dala oyo pas. Oyo mwala ajja kusobolokola leta bulesi gwe leta mwala mulete wano. Uwo buzio. Ati buzibu. Atono sura iye mu kukola obukoze ensimbi. Talemererwa. Anga. Chetaga musse. Anti owulira. Zubu. Awali sente nagambye sura wateeka omumwa. Ne nyindo. Kola wali wali. Wali womsa wano muri womsa jawu bulesi ntu bwenu bwenu wano. Eh. Nja kuzeola. Mwabuli mbeera. Tutambuzo mwa. Ani abachala baline ntalo. Abantu baline ntalo munsi muno zebaluwana. Nga zenzi tadawu. Au. Kati nono na yayi inoru talulweru wa aluwana. Orutala rukwasi za sura. Yaba alumugusi za jelute keduo koma. Omuta kakasobeza. Yefini mjolaba. Nagambi MK Video Center. Tusangeba kumajestic plaza levo ya akutano yambu kama dara. Afude. Echisenge namba munana. Butelevo jakubo otufuna. Kurawuli filmu ze wetaga. Ezebi na Uganda. House of Bina Uganda. Butele voja kupa filmu ezo zifuna. Wabatu kubile kusimu 0 emu. 10 10 5 5. Kari no aji ya kera kumacha. Ngarieta mwana mwala. Filmu etandika. Ngabuli Joe Ivan emu. Ngansibu kakupenta kwenye video ze natete. No mutindo gwebi fana nyi. Hii, mwono tugine kutuka. Tunahatuka di. Kakati yone yesura. Yeye zira kulaba kuchikumi. Tugina kutuka. Hii. Katisana mneze mkwa deza boda zimpe. Ato manye vye charo. Baga amba tugenda wali kuhumpi nga jemuraga mairo. Nga mkaga. Ita aga senti nyingi nyonyo. Ono bamu wade deza transporti na zoya zimize. Ye aji sura. Kogu. Ato kufuta. Hey, chiri wani. Onsa ndi kute senti za transporti kuzite kawo. Bani tambuza na ngevige. Nende sa senti za. Senti bazi muwade da sura izu na azimira. Amugatuna atedo tuka wali kuhumpi mpi. Mwa mwakawete kona nti wali kumpi na akaswa. Mwa mwakawete akaswa nti wali edi mchiko. Mwamba mwe zitipin kwa atako. Na andi badika tindi wange. Ngandi mkati mpumude. Nzanyi nabana bangi. Kakati no yemwa misura. Nditekila tekila. Nukutekila bukade wange. Sandi badde mubino. Sawe no yali badde tali mubino. Na yaine chibime. Nzuwa kuramu. Chibime uwezamu kubajukila bamu wade daka sente. Mwani. Nyono na yeye amaze doko musalake za transport. Kale why? Tambula nompola mpola. Sura ata yangu olwanguwa. Ono sura ye mukozi wansimbi mu buli mbeera. Buli awali sente ye wagwa. Na akasawo ka kamiyufu. Tunolira film. Echali kuntandikwa. Echali kuntandikwa. Mchalo wa mange yo wala wala komiti yana wa mange yo munde yo jamada Sufane jamada asinze jamada na wenze sura anasa nyua okume wafana nye chitawo chitawe ye yali jamada chitie chifana nye kwe gambo mwana yafana ni dadala chitawe jamada ilo ragawa obuvuna anyizibwa bundi bubi nako zinu si chaina na we na busizo. Ateno sura ba mumanye mizeje kuchalo kuno. Ndaba na yesi tegede. Ilato sabite geira. Kubanga si ya miaka jo. Yesura wamatu gende. Kwa mkiza miaka. Kati mkazi mkadono ni yebuza sura. Sura chichi chaliko chapanga. Umana afana na chitawe jamada. Choka wa nangi. Mwana ya mwana ya chitawe. Bulichimunga chitawe we yali. Kali ndoza no kulonda obukubo na atendoza alika atandi somo sebu achitawe bonuma nyina ite yagwanga matoto ago anti uliremba ano mabera ko kuchaloko nga bamanyi obuzezeze obwa family kadino sura akanya machagenda okunkola aleta mwana mwalono nga amuletera dala pake eno nati obugayavu buli kasera boda nawe teta kisa boda. Oli romukalukalu bwatajja busera. Baamu ade sende za boda, mbobo bugayavu. Hey. Buli kasera boda. Zani kwa ku transport na bila na wetu jabu. Ezo sura yazimizedda. Gobonyu mya za boda tewachali. Okolera hey. Mze ngulawo. Ate ranze si subiza. Nera tukiriza. Kitu. Kakati no sura ngaleta mwana mwala. Meza kokale ese. Saidi yeno. Kaviku. Kamezi kimechinawo tikisingo bukuru. Katumale kino. Akameza. Nkaleta anga tumaze wanu wege kali wekerali ee tuwanda mwalera de sura na abada alimukubanja kameza ayagala soka kulianga tebana yogera bintu bidala ee vale
Nendo mkazi wa tuono alinebi zibu yenga bwe tugenda okulaba. Omwana wa mukalati debulungi. Omwana wa mubulide buli kimucho na. Sura agamba byonna nabimubulide. Oba ya mubulide bichi. Maso ku rutimbe. Sura ye musajja mupanzi. Kula ki? Okwongera no mukalati. Agandi gwe yongera ko mukalati de namaze do mubulira buli kimunga bichigendo tambula. Mwana. Olaba musenga, olaba ye mukazi senga uyu. Nabatanzi. Kakari na urutalo uli makati gono ni nabatanzi. Ayo nabatanzi. Ono mama. Kwa kuzei. Oyomo kazi mutemu. Oyomo kazi muli. Nasoka muli midi debi gambo. Tuchivi nga nabatanzi. Ye uli wa uli lechi gambo ni nabatanzi. Uli langa ya gala na kusana u. Ache za ingi. Uchale nga yake no chabu ganda nga. Chisi. Ayungi dawe mtu ya chitamu vyo. Mwe mtu ya chitamu vyo nabiyo nani nabatanzi abitute. Katimamu ona agamba ya gala kwe ya mbisaba mkubana mfamireyo. Asigukulule nabatanzi. Nao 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 Ya ayagala nabatanzo yabonebone gwenyigirize ngoleja kufuna ibintu byamwe bebana bo mugenzi amaidwa nga Franka sura ebyo manga sibite ebyo ngati biwante SM sibinabitegira ati waka ngongangi tugenda kula batata wajali naye nakumujja mukume naye temuteka mutaloza amwe bintu byampala nampala kati omwana yaba dama nyi kimucho kanti sura jamulese kubelanga nate amuyamba ko kumutu samu ye chamulese ku kyalo yauli dembo kitawa ali mukomera bintu omukazi ayagala bitu alabyo nana buli kimu kati kyayagala saa weno tanna bakumanya program kimamono jalina ebintu bye bali lina nze na ye nara tanzi nga tabudde ona atakula ne meza na yagalo jikuru ko jikuru bulira dala naba tanza afa mami de bintu bya kitamwe byonna naba tanza abenye munene ne kunyaku naba tanza afi ajja kufuna bintu ye oyina soka kola rutaru kunaba tanzi mababiri sibategeera aino mukazo tubabano bon butufu ba mulimo okutegeera zingira mu kali banyingira te mutu kati omwana omutoko ati kiki kyo tategedde kuwa dina katono ono omwana omutoko bagalo okulwanyisa olutalu emanga sirwanye ebyo tubireke ye yabadde akimanyi nti azze kumanya tata we wajali tata ali mukomera naye kali ono yate mama aino olutalu lwe nesenga Tema mukura muzika tabantu aba. Kali mze isura ye yabadde yamugambye datugene nkutwale wali tatawo. Kati ateno ja mulese amulese mu ntalo. Abiganye. Deki. Abiganye. Mwala. Nna indeka. Oba sura ye wa chikachi. Simanyi na kumanyi. Na yali mu lutalo lwabo lugave. Gwe sura. Wanji. Akandi wakakalatide. Omwana namukalatide. Ate oyo sura tagwayo. Walike namulekeddeyo. Oli omwana mwana muletedde ku story endala. Mikalika. Gambye filimu ene limu ebyokuyiga bya amaanyi nga bwe tugenda okulaba. Kati mpa sente zange. Mpa sente zange. Yamuwadde etaano okuli transport na buli kimu. Oloza tambuza bigere. Kati anti owulira. Zange. Mama Debula. Gwato gwalwa beka mwe kintu bachi gula muduka anyola kizayo oli duka kati andi ulira isitoleza sura kwali kuzali sita ngabawandiseko mbugu etola wanga kuzali sita ngabawandiseko simanyi gudu ziwansi bichi ti kintu bachi za tebachi zayo wampali sita kakati gwe wampali sita ekiri wano sura byako la tebidi kali sita ente weri mugezi wa kuchalo tedizibwa Ateta sesema. Ate nkubanja. Naye sura. Obubiza mukugwanga mu. Sura bwacho bwakole ebintu bye. Ha sura. Ano lunako lulala. Ezo sali sokunda. Ha sura abali wana. Sali sokusa. Nga ye mama Debula. Era mama Debula ya musanga wana. Tuyingire muda. Tuyingire munembe ko byenkunyumiza sura. Gwoba deki. Gwoba yamiriza. Gwoba sala yo wono tula. Ate ulira. Ate sura mukalukalu. Tagwayo. Nangu tuyingire. Ate kakati oza tunatuza. Mama Debula ona aline bizibu bye bingi. Aline kizibu ekimulumiza ddala omutwe ye mulamu we. Eya mamire Maria Emali eyo eyali bawe. Bawe ali mukomera ya mukyawa bikimu kyonna kyonna. Kati Emali mulamu yagimaamira. Ovini okuwunyera sura. Sabanza kwagambye okuwunyera. Mama Debula akedde kumakya. Ndalewo okuba sente zange. Kati ndi bwikaza bwikaza. Wali ali mu bwikazo. Saka nze kuuza mu byayita. Olaba omugezi gezi. Nze nyakule past. Omulabye. Ata ino oluzungu lweru ayogera ekyo ne kigwera waawo. Mwese. Kale past sura. Kira bikasebo bako otandika kubya sente. Awo kyankalana. Kyawo kyankalana ye kati soko bireke. Soko otule.
Kari no lero mama Debula ainawo programu endala jialesi era jireta wasula sura nakasawoke akamiofu saja ayambale ntalabusi kumutwe ne kanzu noloza ni muntu mulamu ninga muyaye muzibu banji beli imbika mu dini ne olabe dalo musaja ali ne dini ne atenga mufere muzibu njagala nabatanzi ono ye ekizibu che kimucho kamu nsimu no nabatanzi nga mpunzi se omuntu ne kutekebe tu nga mfudde siso wala kuva ku nabatanzi so na kuva ku nabatanzi ye mama Debula ononyi zo mwana wenaka wenda tandike omwana tumuyiye tumuyi omata so tule manawe mama Debula soko oleke nabatanzi ye mufachi dala kakali no sura ali mu kintu wakati ne tamanyi na nsonga ki lwaki mama Debula ne nabatanzi bafa oli aina kuba mulamu we ono mama Debula mu makagali yafumba yokko nano ba kakali nabatanzi ayogerwako mulamu we zesimanje zava najezira kati wacha ayagala kumanya entalo zaba no zavawa lwaki mulamu we wange alwanagana na yee entalo tuka kuchino no kumwagaliza okufa omala kumbulira kiche mufa nina batanzi kakati sura jukira alimu makati gabi ntu kwa hindi kari kanku nyumize bie mabega bifude mabegeri nganja alimu ton nganja ulira yali mboko nganja alimu mboko mboko ili nina batanzi na uduwa uliokele kulinya nina batanzi ili mchanka na nyomu tuwe na tamiko kuingia bulabu wangi mbo nina batanzi ya tani kukumule meso muami nina batanzi wakusanga na omlenzi wangi nga nina omlenzi wangi omutati nina ninjagala nga njagala omlenzi nga nanga njagala nga mulaga anti ulira lavu bwe yali nina batanzi na tuingira nina batanzi na ingira mubintu iye na tamika mpilo kulaba omlenzi musika tachaja musika tachaja Chisingo kuruma ba mama kwe kumala obudde obungi no mulenzi na amale banga deni nawe na atakufuna muka antu ya munyumba lele ero we mukati nze kamurumbi munyumba ne nyingira mama omanyo kusanga naba tanzinga ligi nyo mulenzi wange eh mama nyabo na yenda ulira anti ulira na wo ne ulira nga afwa ha mulenzi buyanda bakubati kataka la kunda nange bwe Entalo zawe zavida dalanga bato bawala bato ono mulenzi go yalinga ayagala ennyo kamala nabatanzi namu mulimesa namu mutwalako nabatanzi napira dalo mulenzi wange mulenzi kwa mufa anti owulira owange sukuliki obagwe walitomanyi bulungi nga walime okwato obuzibu obwaveyo wali bwa nabatanzi no mulenzi mulenzi ya mumutwalako ato mulenzi oli gatanza nakuchikiza naye nabatanzi eh Malaya, chichikazi chi malaya, oyo mukazi malaya, mara tanzi, yemola, nami nyeliso. Anti ulira. Kukwela atia, umulenzi na guama. Nami kukwela, kukwela umulenzi oyo. Aha, uvawo. Urutawuru wata andi kire yonga bachi aliba to. Nende kumana umulenzi mulavu, echike chawagu. Ningi labula mabuja, labate umulenzi je wa Frank. Kati olio mulenzi nga mazo kumuta kati ate ayingire wa Franka chata amanya nti ate Franka muganda wa nabatanzi olutalo ne lutuka buto anti olire embaga bali baina akakulukulu kabwe eri ebali kali kadda ka mulenzi katagenda kuyingire wa Franka labatera nabatanzi yo mungu amulemesa Franka ye nabatanzi niba kusanyikira sikutagedde Ate wani aina gwasa nyukide tanda mutegera yani wadwe ranku ya munji nabatanzi muchara wa bei ngabu mulengera center alinezi mara Mr. Flank yali mu maka lekera wanaze ku nsonga za Mr. Franka nkula bideo mu chama ngoli wa bizivu bakutanga ijege gati anti ulira ojo kusindira bwebu no bwana obujja ne bizivu mbu nange ndi mwana wa Franka yayamba bamulekwa bamasikini nganze malawe bizivu mam Yani yakula gide wembera yani yakula gide wendi kakati kati eri yakula solid ana oti oyo nabatanzi tayagala bagenyi sino kakkana abana bo omwami weta betaga abenganda tayagala kumanya kuba gwatunula bwatu we not tunula bizibu bisa anti ulira iza mirembe otunula bizibu byerere nakwa we bizibu byabantu nze
na batanzi mama Deborah hiyo nga tufayo mwini nabadeyo ngu obwongo nga kakati ono ye mkuru sura tagwayo nga kwezi la nani yatani koko yiyo mkazo na amubi atia ogele kwa ya nabatanzi ngade wa mama Deborah jia dey si nabatanzi insunge ni jo ogele kwa yokufuna omugabo kadinga mganye nsonge ndese njagala tuwe nga tutandika kupanga panga ku nsonge eno mbona yaga lafune ku byobugagga bya bawe tusu wakayanira mugabo kintu kyo tomanyi ande ulira kiri mbo mami franka bagendo muteka mukomera ebyobugagga nga alina bingi ddala ebyobugagga sawe eno ono mami agamba tutekeddo kuyiya plani okumanya ebyobugagga bya franka bitandikira wa era bikoma wa awuli okotandika okuyikufu kunonyako omugabo malecho tulabe ne kichiche tuinzo kwesi bako ekisaba ye mama Deborah no mugabo singa na kuwa eriyo ebukana ka kunkuzi andi ulira kitirele cho tayagala kumugabira mukyalo bamugabira wachi mbuye ajja kwegabira mukibuga kwenda kati sawe no bayino kupanga plani agabanya acha ku mali ya franka gwe batesa ako ali mukomera gwe batugambye yeri ebyo byakubira munawe katolaba kati andi ulira ichiri wana gambe filimu ichage na maso omutaka kasobeza kitoya kuzokunonyeleza ebyobugagga bwa franka tumalo kumanya webiri oli mutufu na Yesu rohi na magezi bwato bwa babba gwomuwana magezi kumba agenda kunyaga woroze ebyobugagga bya franka mbimanyi he kiringa cha nawe manyi usirina manyi ko butono nawo gobugagga kiri kikazi kino kinabatanze kyekibi manyi sisi manyi bya bugagga bya franka kati anti ulire embaga tanzi ate siri nawe nkwatangana na nabatanzi nabatanzi ya manye mali ya franka yona nabatanzi siri na kakati ate yego asinga obutayagala eh nze ngira kugenda yo kati sura tagwayo genda yo ye mwetefutefo kuyimirira mu kintu wakati nga chafa chimuchoka nimfumba mama Deborah agabane ku mali abingulira ya franka hii. Umaina batanzi taida magezi andi tunulira uwe soma kacha soma hii okuja kukubilo obufanani nari ukategira omurabi sura ategira boka sura ye purana ye mugezi wawa no ya guna Deborah kumurundi guno aha tetuinza kuvira mwawo teko kufuna sura ye purana ngabwe gambi gambi filmu ene limucha kuyigachi eigiriza bingi nyonga bwe tugenda okulaba mu nsi muno kati mukulu sura yaleta plani ewa mama Deborah fasitire ti mama Deborah atekeddwa okugabana ku mali ya bawe ne wankubadde eri yafumba yo katono nabatanzi na mulimi obufumbo wandugwa kana kuveyo wandi bwe tujja mu kifo kino tuddake eno mubali mapenzi andi ulira waluwa bali mu mapenzi gawe saidi eno naye kati lwaki bwenkuleta tukombe sura abayitaayita omanyi talina kyatayingiramu nalengera abavubuka abataba bali mu mapenzi saidi eno katonda wa yesura naakyamawonawo tayina lutalo lwatayingira musajja ye muzeyi aba tukola ki abuuza kye bakola mu muti ono tuwummudde vubuka gwe agenda okwetegereza nga erivubuka lino alinga alimanyi sevume sookoleke si gwe mutabani wa sevume ninga akumanyi amuzeyi sikumanyi ali gwe kale akawala omumanyi andiraba ye sura nebane ku kyalo kuno ani atamanyi sura sura musalambuzi teri atamumanyi mwe temulaba na TV jayo nemba nga temumanyi sura mulami tiana okuva ekirabye makundi nga tava ku zi TV wuyo kirabika mmwe wammwe temulina TV anti ulire embaga temulina TV mwandi bali sura mulami tiana mumumanyi tewali atamanyi sura emitiana genda ogambe kitaawo anti ulire embaga apakase nnyo nga bwasobola akagule TV mutandika okundaba omulabye essula linevubuka ndaba likuzi dine livubuka alimanyi litabani lya sevume na TV wakakuyinza kundabira ne bamutunuulira yeba mukola kiwa
Anti ulire mbaga. Yesura. Nemu sajja. Kati gwobuza abantu abakulu ndi mukola chiwano. Tugambye tutuddeko. Bali mumalira kisi sura abalemeddeko. Ziza fe. Kale muve omugende. Anti ulira. Oba wabagoba wawesi manyina kumanya. Mulide. Yesura. Sura ingira nebita mukwatako. Nibibuzo musajja abadde kyo musiraamu ono. Ya Rabbi ya Rabbana. Tikibonerera. Oyo nene cheka ava ku Maulidi. Anti ulira. Ne wamu momo che. Ati ategedwa kubanga abadde ku line ya maso. Nali ulira embaga. Bae kava mujje mu line yo mucere. Naga ne yo muvubuko ono. Muvubuko ono ayinza okunkolera nno. Enfaana na ye ayinza okunkolera. Omanyi sura ye muntu akyasinza ofera abantu ku kyalo taina mulimu gwankalakkalira guli awo. Kati nkuwe mwaka pera. Kadino na ina ya kaimba kaya gala mboku imbi lo mwagalu wawe. Kasumwe. Ah. Mfunda ninarunga zara ngarima. Ngaya nirizana bagenye. Kati ulide mbaga. Yeva nange sereve. Gwala bebya binyumu. Yeseleve. Atolo ruimba ndumanyi pulunji nyo. Awota denaru wagenda omubi. Onda wandi mubi. Ante ulide mbaga. Kadimze isura nga akomao. Mwe. Mwuchi akola chua. Saba gabi kugenda. Mwuchi akula chua. Sura na umuti gumuruma. Mweba today. Ate kwekaza kwekaza. Mwubuze. Tugambe tukulagire. Ose ulo kutuka jolagi. Okusingo kutuweka lizako. Tugambe tuumude mbumuze. Nandi gambi. Mzei sura inesonge mukomeza o wano. Beja guo kongoze kumutu. Nenda. Mbubari gambi yali alabika aine omumbeja na maru wa kumutu na yenye ambala jayamba demu. Temukiriza. Bisiri wala. Mwe. Gwe mbubu kagwe. Ninabi njegalo kugama. Wangu wa manyeyo. Kati gwe siku manyede. Anti ulire mbaga. Tegere uo. Tewali ata manye aji sura wano. Ate gwe kano. Gwe kawala gwe. Omanye wange. Nkulaba uva wali waka yumba kova muwawela. Sika yumba kwali za muri. Ede nyumba ya 99 sebo ono jaitaka yumba sura muava. Gwe mvuka. Nabi nega kugamba. Kati sura ya laba ngo mvubu kono. Ainacha inzo kumukorela asobola kumwea mbisa mumiri muje. Kuhuli. Unjaga zaachi. Ukweta aga nabi ya gamba. Ya mga nibofuna akade ngovude wano. Kana kawala kagambe kajia kula gidile wange. Mufene wano pumbavu. Sura ye kaza kucharo kunoteli yata mumbanyi. Walavi ya mbanyi gapirao. Kamsaji hatu ya dekula ini ya maso. Nibagumumusa. Hande uli leo kujire gokuli wano. Kunda gidila javira. Ha na yo inzo ino kunda gidila yu wayo ya. Itu inzo mujirega. Kamsaji angali na wopura nino munai. Tomanya. Kati enkero ono ya kera wano. Nzo ondaba. Omusipi guno gwa bajjajjaba na bazirwanako ba Vietnam ba Bama. Iyo omusipi. No jula banzi nange wenye. Oyo ye Sylvester. Ampulanga listed. Bunebo ateka mu guno omusipi abera steady. Mbavu. Si kitumba nange wano we mpulire emirembe. Yesu rakera mu kanzu ye. Nano nya banyaga. Kinkoze bulungi. Nojja. Kati mwana mwenezo no sirivenga mazo kutuke wa sura. Sura ayagala kumwea mbisa mumini mujeji mujatero kola kucharo kuno. Nini mvuka nawe? Tomo nilira? Hata mumanyi. Jukira. Waluwe vya kutuka ku. Ngabifa kubantu bali ngabe na kusanga nabo. Amumanyi ono mvuka kubama amabu. Kagwe. Bale tabagina kukusibanga kusanza na akawala. Eh? Nalukua nga mzee yunu. Amumanyi vya dala. Chikutizi. Agandi bibirekenze siri musirikali. Ebyo sagala na kumanya tebinkwata ku. Bibirekenze. Kati ina program mpya. Kiba kwata na ko. Eh? Kayo none kadda. Eh? Kona kanzalo bibi. Agandi akawala kebali bakulemeseza ndiye. Akokoka veko keyo none kadda. Embweri ya munyanya. Ndiulire mbaga. Mbu nebo katemate mano kasulire embo embo wachiri eliya munyanya ne takalia. Sembirwa. Kati ai kati mukuru sura ono alina plani mpya jayagala okuteeka mu mulenzi ono. Yarabye omulenzi ono naye ngalabika embeera si nnungi twaliza wamu. Ate alabika bulungi ayagala kumweyambisa mirimu gye. Nagambye firimu eri kuntandikwa. Kale. Omutaka kasobeza yono gw'olaba. Ngewo mutiitinzi baseka. Ngaayita Sylvester nga batuula wano. Kakati muvubuka.
echa kumpisiza ngatandika kumulira mu planning abwe bagenda kuzikola mama Deborah ya mukeza wa mama Deborah mulese anti ulira omupunta omubalirizi we bitabo alese mupunta kumacha kuno ngo iwa saba sajja mbona atulira dala mu rubiri emengo ku muganzi lwazza mama Deborah omwami munene nyo mama Deborah omanyi mugezi akane bano baleka baagala kumfera bano mubyobusika nokugaba ebintu byabagenzi wano mu Buganda tewali muntu afa ng'ayina ebyogaga byalese n'ateebuzibwako owekitibwa Celebesto Lugondwa bakukyogera andaba bulungi nkulaba se mukadde gyebale kale se bona bugi nkale kakati omupunta yono alina akasawo ke mwatambuliza sebombo yava eri wasaba sajja Kabaka kakensa nnyo mbu mu byokubeera nga amanya era mumanyi nnyo ku byabagenzi n'okugaba ebintu byabagenzi kubana bwe twali emmengo mu lukiiko twakatiriza ku nsonga eyo kati anti wulira ye mugezi gwe baleese avudde wasaba sajja naye nga bino byonna abikola yesula obusenze sura yalaba omukyalo namwesibyeko nnyo kota naiya namuleetera omupunta owe kitibwa Lugondo nze sikutegedde tantegedde tayinza kubanga amutegedde ensonga zamwe ziina kuddayo ate mu geserezo kakati mbwe ensonga ziina kuddayo mu geserezo oba yewa oba eyo ekyo nakyo kitundu kisangibwa mmengo naye sula owanje omwami ono wamunyonyola bulungi bagenda otuuka ano nga tebakwatagana ono omukyala alina pulogulaamu zindala nnyo zaggabana ku maali ya bbaawe ate ono ali ku lino ttaka mbwe ettaka lye lya liizi oba lya kyapa naye omanyi sokodde muke ebweru tumale okutereeza ensonga ezo olaba ate omufere talemererwa tewulira kuba nina olukiiko lwa lweŋŋendo ate baba n'enkiiko nga zezimu nga zino ze tulimu kati kale mugezeeko okukwata obudde saagala munkeereza mukungu wa Kabaka ku by'ettaka ensonga yaki budde mubufeeko nnyo tugira bufaako ta yoyo n'ekirala ekikulu ddala obusuulu bw'oleese mu ofiisi yange nabwo tebuweze bulungi ani owulira embaga mukirowoozeeko ekintu ekyo n'obusuulu nabwo balina obulowoozaako ze ssente ze bamuwamba okutambuza ebintu bwe busuulu olaba abasajja bwe beerimbika mu bifo ebitali byabwe mbwa yavudde wa Kabaka Mmengo mbwa azze kwetegereza nsonga za ttaka naye ensonga ze baamuleeteddeko alabika tebaazimunnyonnyodde bulungi atandise ku lino ttaka lya liizi lya kyapa lya Kabaka lyaki biri oli byaliko sula birala nnyo nadde ebbali yeesaze bulungi nnyo wano sebo makanzu ebintu byonna omukungu byagedde obuwulidde biki bye mpulidde mpuliddemu ekyokugjako obubbi obubi obubajjudde sibinyi kubiramu bwatenda kikemu bigezo byabyawa mama Deborah talina kategedde mu bintu byonna saalina ekyo nenjagala nekyo ntonyumizaako nekimu njagala ekintu eki nze njagala kunoonya yaayagala kugabana ku maali eya bbaawe kyekyokka kyayagala naye sitoole gye baleese wano eyawukanye nnyo ne ku kyabadde asuubira tosobola bifuna nga abantu b'Emmengo abo tobeekutte amugamu ne tosobola era kubifuna nga teweekutte ku bantu b'Emmengo beebokka b'olina okuyitamu okufuna okugabana ku maali eri gwe nowo oyo omuvubuka oyinza okuba gwe omunyoomi naye oyo omuvubuka munene anti wulira sula wamutuba mulamba se ye nono mama Deborah emituba agimanyi n'obusolya ewandugwa agamba nti bw'ova ku oyo oba otuuka wandugwa omanyi nze nabadde nkanyo ate obuza akaseera katono
Anti uli rembaga. Ye mama Debula. Aga anti obadde onzisa obakwambalira mu mukungu wa Kabaka. Kakati mama Debula. Kati chenda. Kati sura atesa. Kufunira yo koko sente. Sente? Ee. Taina kyakolanga tekiri mu sente. Mama. Naina mama Debula okuzimu jamu no na esi mwangu. Ndio busuru wako zechi. Tauli Debula agama ndio busuru tebwawezi. Kwa sura na utesente zange. Mbuyata demu ezize ngo busuru. Zagama tebwako zechi. Tebwamazi. Bino sura biyakola. Atene ili yaba antubanji nyo abakula buwe batinga sura. Wete gideze nyo fili mweno. Uyino kufaa mwogo kufuta. Yari amutegeza ebyo kukua atidida senta abivemu. Bateke mu kintu sente asobola kugabana ku mali ya franka. Nze nno banenze sina sente. Ande ulira. Lasura. Nze nienda kumwe mtu aleji. Ono nali bweru taina kya ulira musajjatu. Ye mukungu wa Kabaka bamulonze ku kyalo. Ate sidda mu mongera ndalo. Kakati no. Zino zimala ate zikola byonna paka webigu. Zibulako. Ngakwata yeta anu wano bali bali ya mtegezezo siso siku ongela na ko. Saja atuna aliwi selefe. Selefe aliwa na aulira. Sura kuchigambo sente. Nga weta agoku mutega gwe mutege sente. Mtuwale etano. Eji etano jikoleko bintubio nabiyo ne wakabake mengo. So ongela muwa doru atano. Kumbo na aulide. Selefe wabu aulide chiri mundeli. Kakati mwadeo. Gutuwa likira bila mukumu. Ono yesura. Bigina kugwa bulungi katika maloko omukungu ono. Mukati zenze sitate mudasiri na ndala. Sirina sente ndala. Sura na akasawo kaka miufu. Aina speed kuatambulira si yakuno. No omukungu wakabako we mengo. Bana sura. Ndoza nti tusukawo. Eh, bayino gabane ekimali buli omwako ategage. Laundi esoke wedde bulu. Laundi esoke sobodde okuyitamu. Biye bulungi kitambudde maridadi. Kitambudde bulungi kitya. Ngali nakugambye okwogera. Kali sura yatandika kwekwasa unayogedde yo bibiye. Wangambye kwogera biki? Wangambye kwogera kisebo sura. Tuyina kintu kiwangambye. Wangambye ngenda kuba mukungu wa Kabaka okuvemmeva. Anti ulira. Tebakwataganye mu ndeeri. Unayogedde bibiye mbusimanye takali acha pasmi takali achi dia alizi. Biki ebyo sibye babaddeko. Kuva menge mengo bogera biki eri chemba dini mengo kuogera mbaye nakubera ku byamatake ebyo bwebityo ante ulira mengo ye mukongo we mengo silive chiwangambye kuogera bakingambye ko yene bino gwe byonteese ko sibanye mbo nakuguka mu byagaba simanyi mu byabuska na mali ya bagenze wabingambye ko konga nange sibimaya omanye kigambo kugabana kireto obuzibu sura tuve mu ebyo mpa kusente. Engaba nereso obuzibu sura ye kwasa bingi tayagala muwa wadde ekikumi. Bakuwadde sente nga nkulaba. Mhm. Mpa kusente. Tewali sente. Sura alinge nkoko tasese makamize. Magezi. Uliko funa sente. Soko funa magezi ndio kenkusa sure. Nina. Kakati tugena tambla tya kubanga nze sina na transport. Sura na asasura boda. Tasa sura boda kugamba wali mugendo kukakananga mutu use. Yesura tunolira. Ngawa ise wiki bidi biche biadira after 2 weeks. Elanga badamu badeye womu chara. Ono mkungu waka waka ayambara buati. Seleve kumurundu guno kwe siri waza. Ate mtia. Niyogele kutu yesi kugambye. Nesura, onne njeza bwerere. Luliyebi yoko ogira aliobi ngambye. Kati bina kugami yoma, obili na mbunji. Kati kuruna amuza yere womuchara yomu. Bina gani bina mutwe. Sura taina mulimu guli yao kwakola, na ye mkubanga ino obuongo obu babantu. Kwa today. Yunami wangani. Kati sawe na amuza yu. Duli. Ewa mama Debula. Kati mgoga ya lile chimeme, nechikira chivayo. Kati nze buone nyana aweka. Nione nyambala jia yamba demti ya manji na makanzu na makoti. Tabi yambala angana komu yae wa kucharu. Okubela nga ulimukungu dala. Mbwadino kwe isa chikungu. Na akasa onekabe ila wano. Selevi. Labo mukungu. Ulimusiru. Omukungu yae yamba denga totemuli stokisi kujini. Ne jini na ajikuwa kamba kukanzu.
oyagala jini na stoksi oyagala bigambo biva munze byuto bitya nze bwenda maso goli omukazi NSK kanzu ebike goto fayo nze byetuogeda ebiva mu kamwaka chechikuru ate sereve sereve kono bakubye nagambye noyogere ebibyo nja kukukuba oluyi andi ulira sura mwete ftefo kuba selevo kutsokoleke omukungu wakabaka maso gomukopyo gena muwa wagula haga ninja kukuwa wagula bofa kubye nagambye okuogera galu mpani waliri omukazi alabeda nikana iwana buwanyu mukazi amanyinto no mukungu avudde mengo mukungu okola majani mukungu chono awo icho chiba chikola ngende ngokuba omukungu wakabaka ate bwesi waza kumulundi kuno nabe chiri wale abo bwe batyo mu byalo babayo ne bakulyako sente ne bakwetoloza ne bakwetoloza nga bakomawo ewa ya mama Debora kakati mama bintu byo binsumbuye nnyo nnyo bwe bati bwe babba abantu ku mataka nga bw'okiwulira ate babikalubya gw'olaba nyingira mu ofiisi saawa bbiri anti wulira ne ngifuluma ne ngenda mu field nga ngenda kunoonyereza ku bintu byo office nenjidda mu saawa kumi sura ye wali ate macho mya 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 kama ya kuku badde mu field nonyereza ku bintu byo mama naye ekintu ekinnenyamiza ebintu byo birimu obufuta bungi nnyo ati ulira tebavaako kasente kyesimanyi oba obufuta bwono oba bubogwe takitegeera ani atata sente wono sura n'atunula sura ye bazimuwa naye wono tezituuka kyavuddamu ga birimu obufuta temuta kasente bintu byagalamu akasente mu nsawo yange eno gyola naye ebirala bikyanneme empapula ezimu azirinambu mu nsawo ye tamulagaako bintu birimu obufuta tebata sente se amuga kizibu ki nti sente nkugambye ebintu byammwe mbiteeseemu sente zange nyingi nnyo zesimanyi ye sereve naye nga ddala mukungu wa kabaka kyateeka mu bintu byo sente ebitali bibye kyotegeeza kyogamba sula omusajja obadde tomu omukungu tomuwaayo trust ku sente zenkuwa tomuwa ku transport kyogamba bazikuwa bino ebintu bituuse ku ddala lya waggulu nnyo anti wulira gwa waggulu ye sula tokyayinza kusobola naye kati ma kakati ono alinawo amagezi sereve gaayina amapya ekirungi nina essimu ate esa ayinawo akasimu ke ate akasimu kali registered ku mobile money registered kitegeeza sula baagala okumujja mu ddiiro mbadde enteesa asaba nti kakati toddamu kukumenyeka ente ezo zikwate oziteeke ku simu yange direct wanji tosumbuyikana sula awo aba akyalimu mu ddiiro awonedda n'omukungu ngate nga sula wendi mama edi ebintu byo nina bikwasaganye sula yakireme sente bwe zibanga ye zimuyitako buyisi ne zigenda ku simu yono awo sula ye ekintu aba akivuddemu yateeka okukwata sente ate okumugulako wadde olwataano nalwo luba lutalo naye kyenjagadde nsaba tugende ffenna ntukeko ku ofiisi kaakati n'omukyala abalemedde kayina ofiisi oziraba gye bakolera emmengo kakati maama kale kyo si kibi naye ebintu bino nga bisumbuwa nnyo bitawusa olabye ababbi abafere okuzunga kungi nnyo nnyo baamumatiza maama Debula mbadde mbuuza omwami ono tomwesiga abuuza maama Debula oba sula tamwesiga omwami oyo sula oyo mwesiga tolabaawo kirungi omwesiga ono leero yazaali sitede nnyo namba nti oba omwami ono tumuleke yaba akolaki yaba bwe tuba tukwasaganya naye ebintu bino kuba nga benkunyonyodde ngeri abayaye bwe babeera bintu birimu okutambula kwewuuba yambuka kkirira kaakati amugani birekere ono omwami kasita omwesiga mwami sula tusobole okubitambuza bigwe nja bikwasaganya sirawaki naye nga maama Debula tamanyi nti sula mubbi bubbi
Tolaba. Nono na yego yale singo mkungu wakabaka. Na yate mubi muzibu. E, na yunga, mbibu utafayu mama. Kwa tuja biso ulo kuzungu ukuli mbintu kuno kunji nyo. Nikatukua nadae no mwami. Ate bweba tisa tisa bantu weyo mubiyalo. Ntie bintu nga bibidi ebizibu nyo. Bintu sibi yangu. Bobitandika koto jia kubimaliriza. Uwe ubo ofise no neri bambi noti ayo. Gwenga sente zo kuata ngozi wa muntu wabi kutambulize. Kakati ono bamu tambuliza kubintu. Bia kugaba na kumari ya Franka. Tumuli na dala. Ngomu kungu wakaba kadebweru. Yes, Sedeve. Sedevesta. Asura. Uyo musajja todamu kumunde tera. Ha, achizu darabi kamufede. Tuchidanga mu. Omukungu wakabaka abeera omufede. Yabu omukungu wakabaka. Ho, ye nakuulira ng'omuyise omuvubuka. Oba omusajja. Ainza nukutada mkulinya wano. Anti ulira abagezi bwe babeera. Ngaba nakugamba. Omukungu wa kabaka tumuyita muvubu koba musajja. Kabe mwana muto. Aba mukungu. Zi. Lumunga ba muyita. Kugina kugaba bintu bya mufu. Yali kaba. Ba muyita wa musajja. Kwe? Nibala teka kuchitiwa che. Cha mukungu. Wachiraba? Ah. Na atambula. Tiyabigaba. Tiyabigaba. Aha. Uyu musajja nawe tasobola. Butumulana nga muvubu kanyo. Hati ulide chiri wani. Mama Devula. Kugura bintu ya feta mtegela nawe. Hale medeko mfubu katajia kumuko zesa mili mjino. Kuna tumula ngayo gira. Ngayo gira mabulichumwa tegela bulu unji. Nikitegela bulu unji. Nieno sura yenga talemede lua. Kombe no mkungu waka waka ulira gani wani. Azitabu kono kweri. Mfubu ka mutide mutide dela mpozi. Ngoende tila mlala. Kari ya mgani pozi nga alese yo mlala na yono mfubuka Ya biso buo Bintu yetebi kuatagana Sente Tumwe transport Kari data sente tumwe transport nga bulijo Kwe ni mmeka Hii Etano nga bulijo Anti yo ulide Sura yata andikira mwe etano Etano ni yabu mfude lusuku Ha Guru uloza muja wano kumpi He Muja lugeno Bwegambi yoyo yengeri je baba fera musaidi yoyo mubiyalo filimu eno funamu echo kuiga. Ambularia atambulanywa. Ante ulira. Hey. Olita tambuza bigere bode tadde wali wa manga atebo mui mira kwa watu aino kulia aino kunywa de tagwe komba kulugalo. Sura ne bamuwe tano. Nga waise wiki emu after one week biche byaddirira. Sura yata aino kuyiya yakazanya akalala. Kubono bala biko mukazi ya mubu ukanga alabika Halimuwa makona Nze nakunonyeza Nombula Kati ulira amagezi ga sura Sura ono yabadamu je mudiru Amufundi dekezi wela wela ko Ayagala kuteka yo muntu mulala Kakati ono mzei kuenda pie Hagenda kukulaji Sura jetuwa guma nyi Sura taguwayo Aina wo mzei kwe yale seda Umanyi burunji Sura banda Oyo muzei ngabwe mulabye. Muzei alabi katasobola na kuogera. Sura gwatwala. Sura wegendeleze ebintu bino. Tuiwe ekintu kino. Ana, tekisobola kuyika. Eh? Ono mukadde gututwala. Ante ulira. Tugenda muteeka obuteesi wali. Ng'omubbi bwabeera. Kwa mukigambo nechi. Anyonyola munne nti ono mukadde yagenda kubaonga kifaananyi. Tugenda kumutwalanga ndugwa. Ndugwa yakulira ekika kyabo olugave. Gezaji. Soko leke, chite gezaji. Mkuluwe chikachoru gave. Ndugwa ya beru mkuluwe chikachoru gave. Nona abade tabimanyi sereve. Mkungu waka baka ambu. Mkufunya. Yenga asilisi. Kadimbu ndugwa, tafaa mchiga ambu. Baba. Aulira haba fere. Itayeka. Be baba yae asitulomu yae mune na mkuletea mudiru liyo ntiindese saba sajo. Mula bitayo gira chigambo chona. Gwe neba kufera ni nyumba neba jifera Kati neba no naboba gama ntuino kutuwa la ndugwa Kati stage ino kulinya Abadaba we mituwa leta analinyiseko Tutuwa lo mkuru we chikachoru gave Atule wali muntebe Kazuri Mti ndugwa tasituka situka Ante ulira Chito Kasitu mkaza Kati mbo bagenda situla omogave ndugwa Iba mutuwali dedala wali Kubanga lecha Ya tuwale chika Kati omukulu we chika bubanga dala guolese Awa maybe ntu bija kutu kaburu unje Aja kumanyira dala nti Bafude murubili ya mengo Ntu chafe Taiwe chintu chinosula Na yesa amu walideyo Kati ulita Kati wamu walideyo Sula bela serious
tujja tuuka ali ekintu kino kiike. Kakati tuge tumutabire. Kakati yesula nga baddamu bakwatagana ne kyaliwe. Bitunga. Batabire muzeeyo oli biki byanaayogeranga batuusewo omukyala. Mama Debora, ate tulude. Ne bota tawana na byakulya. Fe tuzze tuli bulungi. Omugave ndugwa naye wali wano. Mama Debora. Ali olira. Zolaba ensonga nzitambuza bulungi. Ono sura tagwayo. Akati mufere buli obufere tipiko. Omumanyi. Wiwao. Ona mumanyi Silive. Aka Silvestre Lugondwa. Silvestre Lugondwa. Ah, mukungu wa Kabaka. Ye jajjaffe. Anti ulira. Ndugwa. Jajjaffe ndugwa yono. Wanji. Mama naswadde dda. Ntudde ne jajja mu ntebe jajja ndugwa bane jajja nsonyiwa. Jajja tebakunyanjulidde. Ate nno mwemuyite mwemu abantu muteekeddwa okumanya ebika byammwe nawa gye musibuka ne bajajja mwe mubamanyi. Olaba bwe bakuleetera Kyagulanyi mbu yendugwa. Ebyettaka bigenda bidda. Kakati. Ono mugezi tayagala ono muzeeyo ayogere bingi. Mbujjajja ye tayogera bingi. Jajja waffe ndoza ye. Ataba yaye bakozesa abasajja abo abakulu okubba abantu. Ng'ategeeza Silvestre ndi muzeeyi muwerekereko. Tebaagala ayogere bingi. Tute mama tufaayo. Omanyi jajja ffoni. Baba bazibu nnyo. Baba n'ebyokukola bingi. Bakola nnyo. Ate batambula. Jajja tebaamukanya kwogera bingi oba baamugyewa yaye simanyi na kumanya. Okujjutuka kwa okunyigiriza. Mu ddiiro lyo lyo? Mu kunyigiriza jajja okutuukako mu ddiiro lyo. Akasimu ko. Jajja awo ali mpadde kanamba ko. Linda mu. Kakati ensonga zamu. Bugenda kuba bunafu bwamu. Silvestre ye n'amugaani gwe maama tofa. Ebyo ebyesimu abimugyeko. Zigenda kutuka. Kani ensonga bwe zimaze okutuuka mu ofiisi ya jajja ndugwa okitegeeza bo bye bagenda okubizibuwaza gye banaakoma okubyanguya gye bijja okukoma okutambula bulungi kale nze kamperekere jajja kati akasimu jajja byonna tofaayo byonna gwe totyaffe weetuli.